jajja mu buufu buno ekkoya libandeeteddemu ekkoya ery'obukulembeze nga nze meya wa division y'e Mukono wano omutima gwa Mukono district ekiyitibwa Mukono Central Division naye nga weewaawo empulubujju zitambula nga bano abantu ba Katonda era bawulidde nga bakisimbe ne kiroka nti meya wa Mukono municipality 2026 obuufu obwo nze akulira bammeeya ba Buganda era nze mbakiikirira mu lukiiko olukulu olutaba ebibuga bya Uganda Urban Authorities Association of Uganda ate ndi ambassador w'ebibuga bya Uganda mu East African Community. Kade wange jajja nga bw'oli wano nga bwenzidde mu kiti eky'obukulembeze n'ekyebyobufuzi bwe mbikula ku ntumbwe zange ndi wa National Unity Platform ekibiina kyenkiikira mu district Senya ezagweta Mukono omuli Kayunga Buyikwe Buvuma era sebo njaga kutegeeza kifa abazirambogo twapayo tetwetiririra ffe bw'owulira ne Kyagulanyi Ssentamu omwana wa Boobo okulwana okuluna eggwanga lino ekinjogeza ebigambo ebyo njagadde okusimba amakanda mu maka ga muganda wange wano omummuze James Semusambwa afunye olwaleero Robert Kizantwatwa okudda mbigere okukuluma ku kutu jajja ti omusajja Semusambwa yali musajja munnabyabufuzi ng'oggyeko byakolera ekika kye n'ensi ye yakulembera nnyo ekibiina ekya Democratic Party kati nga kikulembera omwami Sendi ono ate ne mwami Kajimu ono ne tukola emirimu mingi nnyo era nze ayimira mu maaso gammwe omugenzi ono yansigamu ensigo n'embala ey'obukulembeze ensonga lwaki nyimira mu maaso wano mbajjukize nti yaleka ensigo wano gye tusaanidde okufukirira kubanga yayaayana nnyo okulaba nga tusa gavumenti ya Uganda eno ebeere nga ffena tugyeyagaliramu saagadde kgenda mbiri eri jjajja njagadde abantu bano okubeebaza naddala abakulembeze ne bannabyabufuzi abali wano ekiseera ekiddako bakadde bange bajja kwogera ku makowe amalala ne mu kiki obukulembeze Semusambwa yatukola bulungi wano we tuli tetuliiwo nga abawula ba gavumenti yokka olw'okuba Semusambwa yasiga ensigo ennungi ey'obukulembeze n'ebyobufuzi wano wawule ne bannaffe abakkiriza mu NRM FDC n'ebibiina ebirala yali kyakuyigirako ebigambo bino mbyogera nga nnyongera okusaba ono mutabani wange ate nga kati muganda wange Kizza Robert Ntwatwa okwongera okugaziya omulyango ogwo si eri ab'ekika bokka naye ate luno olujja lukulu nnyo eri bannabyabufuzi n'obukulembeze wano mu kibuga Mukono saagala kweyongera okwogera bingi mwebalire ddala jjajja nja kujja bannyongereko ate omukisa ogw'ekika mpangule ddala olwammeeya bw'ekibuga kino awangala nnyo ayisa abasajja Kabaka atwala ebyeno mu kika ky'embogo zikidde osikidde omukulu Semusambwa James tebasikira balamu basikira buli mulamu bwaki bayoga ani asikidde ennyumba eno tosikidde ennyumba osikidde yali ani nyinimu zimba ofune amaka ate n'omwogezi yagamba ate nyini mutafuira luwa mu nju zimba yo mulifuira oluwa eno siiyo nyinimu walika gwofuira mu luwa ngani funa amaka obano bwannannyini taata abakulu bano batuusa olumba ewange balwanjula abato tebagala kwanjula nnyimbe mbeebaza mwakola bulungi taata nayongedde okubaagala waliwo ensiisira wali lwayaba bataddewo nga akabonero essanja nage ensule muno naye bananzinda ne batwala essimu yange naye nga we munandebadde ensula mubulunyi baliredde akalombolombo ako akalwayaba ensiisira gy'eseera byetaata ye eri awo bagizimba bagira nanjegeekerezo ye mutava mu bulamu bw'enseno nga talina maka tuteekawo obuti busatu ne tusanga akasanja gwena talina maka gugwe ngamba va mu muzigo n'enyiba z'ebitongole yegenda okuba ennyumbayo ono se babadde n'amaka abantu bazimbye bulungi sijja kuba na bingi taata lwaki nduyita olunaku olw'essanyu
nga sinagenda mu lunaku luno mukkirize neyanjule mu butongole bintu bizibu anzalibwa omugenzi Leonardo Matovu eyebase emwanyi n'omulama gw'obusika kyeki bane tumukubireko mu ngalo. Nebaza mu ngeri y'enjawulo abaana b'enju eno okutambuza olumbe mu ngeri ey'ennono. Bendabye ng'omusika asibwako n'ebikoleddwa byonna kitegeeza nti abaana n'ekika bagoberedde ensonga y'ennono. Naye ate bendabye nga jjajja ow'ekika ky'Embogo Kayiira Gajuule naye waali nekakasa nti ddala omugenzi Ssemusambwa yali ajjumbira obwakabaka, yali ajjumbira ekika kye. Jjajja weebale nnyo, weebalire ddala okuba naffe olunaku olwaleero. Nebaza omugenzi Ssemusambwa emirimu gye yakola naddala mu Kyaggwe ebiseera bye yali omukubiriza w'olukiiko lwa ssaza lya Kyaggwe. Bane tumukubireko mu ngalo. Newankubadde taliwo olunaku olwaleero emirimu mingi gye yakola nga omugenzi Kigongo akyali ow'essaza ly'e Kyaggwe lino. Mukkirize nziremu ku kibuuzo kino, lwaki tussaako abasika? Ekisooka asiddwako ng'omusika kwe kulaba nti oyo bw'addidde mu bigere ebintu byateekateeka mu bulemu bw'ensi eno bigenda mu maaso. Ekyo nno kintu kikulu nnyo. Naye ate kikwasa ennaku nti enzikiriza zaffe ezimu ennaku zino zitandise okugyawo ennono eyo ey'okussaako omusika. Ennaku ezo waliwo gye nayitibwa mu kitundu kino mu ggombolola eno ne bassaako omusika, naye netegeezebwa nti abaana abawala baali baalokoka era tebakkiriza kintu kyonna nti kusumika byonna baabigaana mu maka. Ate nga li musajja gwe baali babiza olumbe eri musajja ow'amaanyi, omwami eyakolera obwakabaka ennyo, naye abaana baafunga ekyonga ne bagaana okukola ennono zonna zonna nga bwe zibeera. Amaka ago mugamanyi bulungi nnyo nti tussaako omusika wano mu Bwakabaka. Bassebo ne bannyabo, ebikoleddwa byonna wano olunaku olwaleero tubisiima era tusaba twongere okubitambuliramu. Ssebo kitegeeza ebintu bingi. Obusika kitegeeza buvunaanyizibwa bw'oyo bw'oddidde mu bigere. Ensa zino tulina obuzibu bw'amaanyi nnyo nti obusika abantu babulabanga byakufuna. Manyi ku bintu ebimu mwami Ssemusambwa bye yalina, era namulaba mu myaka egy'edda gye twalinga eyo, abamu muyinza okuba temumanyi, naye ebintu ebyo bye yakola tusaba mwe abaana naddala gwaddidde mu bigere ebya Ssemusambwa okulaba nti byeyongerako. Omusika alina okugonjola endooliito ezibeera mu maka naddala taata ng'agenze. Bannange ennaku zino tubiraba ebintu bingi. Nina ensonga ate nno Mbogo mu ofiisi ssebo jjajja, nina ensonga mu ofiisi naye ng'ebintu ebikayanira nannyini byo yafa mu mwaka 1928. Ensonga zize mu ofiisi nga bakayanira ekibanja kiri wano kinene nnyo, naye nga yafa 1928 eyali nannyini kyo. Abazzukulu b'abazzukulu be bakayana kaakati ku ssaawa eno.
sebo omusika omulungi yatya omusika omulungi obusika bw'abazzukulu b'abazzukulu obulungi ekintu ekyo kiwanvuko kitegeeza ki nti bw'obanga osikidde omugenzi Ssemusambwa kaakati ng'alina ebintu bye yalekawo mwanditudde ng'abooluganda mu kifo ky'okubitemaatema musale magezi kubyongerako nti omusika w'omusikaawo bw'alituuka aligenda kulaba nti ddala waaliwo jjajjange emabega ebintu bye yakola naye asobola okukola ki okubyongerako. Nsoma nnyo ku nkulaakulana naye mbasaba ng'ogenze ku Google paka essaawa eno weetuuse. Wano mu Buganda tulina obuzibu ekintu kusika bantu bangi bakitutte ng'ekigambo oli okusikaasikanya ebintu oli byalese ate byawudde nnyo amaka wano ennyumba wano mu Buganda. Ndabye abaana bannyinazze wano bangi nga bavuddeyo ne baganda bange abamu nga bavuddeyo omugenzi bwe yaleka. Mbasaba mutuule wansi okulaba nti ensonga ezikwatagana n'ebintu bya Ssemusambwa muzikwata n'obwegendereza. Baŋŋambye nti omukulu oli emukuza Mwami Sendi nga yemukuza oba n'abalala mutuule wansi ebintu ebyo mubyongereko bwongezi mu kifo ky'okubitunda. Bwe muba mulina ettaka mulikulaakulanye mulyongereko okusobola nti abaana bamwe be muzadde bajja kumanya nti jjajja Ssemusambwa yalina bye yalina era bakitaffe ne basenga baffe baabano babyongeddeko mu kifo ky'okubitunda ne biggwawo. Ntuula ku lukiiko olw'ekika ky'Engabi naye tusanze obuzibu olw'okulwawo kw'ennyimbe ezimu nga tezinayabizibwa olw'ebizibu ebibeerawo. Naye bulumbe lwe lulwawo nga tunayabizibwa wabeerawo obuzibu obw'okugonjoola ensonga ennyingi ennyo ne weesanga ng'enkaayana ziyitirira ng'olumbe luluddewo. Badde mbasaba kubanga waliwo ensonga gye twaliko emabegako eyo nga omukulu omu mu kika yafa nga wayiseeyo emyaka nga 14 ng'olumbe terwabizibwa. Naye ensonga bwe yatuuka okwabya olumbe ne wabaawo okusika emiguwa gy'amaanyi nnyo. Mbasaba abali wano abavunaanyizibwa ku nsonga ezo obutakandaalizanga kwabya lumbe lwa mutaka oba omuntu yenna aba avudde mu nsi eno okusobola okugonjoola ebintu amangu. Nti oluusi olumbe lutuuka okwabizibwa nga abaana beeyuzaamu dda olw'okuba tewabadde muntu abalambika mu butuufu. Nkukubiriza okukola ebirungi ebyo byonna Mwami Ssemusambwa bye yakolera ng'akyali mulamu. Yakolera kanisa. Mwami Muyomba, Reverend Muyomba, olina kyoyogedde ekyokuwa eri kanisa. Mwami Ssemusambwa yawanga eri kanisa. Bannange mu bulamu obwange simanyi kimpa ssanyu mu nsi muno kubanga nzimbye ku nju ya Mukama. Ndi musajja Mukatuliki naye ffenna tukkiriza mu Katonda. Bwe tuba tukkiriza mu Katonda tekigaana kuzimba kereziya omukristaayo, tekigaana kuzimba kanisa, tekigaana kuzimba muzikiti kubanga ffenna tukkiriza mu Katonda.
weewaawo balinako gye bava. Ekisooka abakyalina ku ttaka wano mu Kyaggwe mukuume ettaka lyammwe. Tujja kufuuka momboze mu nsi yaffe nga twemazeeko ettaka. Ekintu kino nkyogedde emirundi mingi, naye osobola okukuuma ettaka ng'olina ky'olikoleddeko